Sagala mwambalati bintu bitategerekeka. Mwambale bulungi ate tunyome. Naye kisinga obukulu kukwata budde. Basi ejja kubaleka. Ate walako. Munasobola kutambula. Kati mukwate obudde. Wandiise nnyo n'ennamba yongitaddewo. Kati mubeere bulungi. Loza nkomye kumu. Nkomye kumwe kati awo tuba tujjudde. Sentebe! Nino mwala! Yese doktor yote baba maze? Mba marizi. Mba mwakuze wa wawine fuma na wawine hibi hapa. Mba marizi. Mba mwagabe mbele. Mba uwa ingo ukere ye. Chwa te chinkeza chechache. Zeba na iti sentebe. Capex go handika. Awa gende kololo ku independence. Nenga mancha te chinkeza. Rada, elwa kwa tuwina mo engeri yobu kwa kulizo butono. Ubu kwa kulizo butia. Ati kakati, ndaga muntu wa jina. Ndaga muntu? Hey. Yachi. Mwa nikundi kati, cheta agisa wangu. Okola, chokugende kololo. Hey. kololo, tebeta gabi ya ndaga muntu. Hey. Wani ya vikugandye. Mugenda kumenya nyo, chalo chino chigenda kumenya nyo, chitegeza achi. Chalo chino chigenda kumenya nyo. Ebisa nizo bibeta aga, abana gende kololo ku independence. Independence. Kitegeza amefuga. Yeah, oyina okubanga omanye ebintu era ng'okola ebintu ebiraga nti weefuga. Ekisooka. Kasituka okakasa nti ennyumba gy'osulamu gw'ogisasula. Tosula wa bazadde bo. Ye wamma. Oba weefuga. Okkiriziwe era bana bansula wa maama sibana zimba ku ttaka lya taata gwe tonnaba kwefuga. Era ebikolo baagala omuntu weepangisiriza ennyumba yo oba oli mu nnyumba yo gwerangira oki. Ekyokubiri beetaaga muntu nga omanyi okuyimba oluyimba lwa East Africa. Gw'olumanyi. Olupya oba olukadde. Ani akubono? Omwana ono baamuganye ku Twitter ne tawulira tatawantawanya. Ani gwe baaganye ku Twitter? N'omwana agugundi. Ono mutabani wagundi walangira oti baamuganye ku Twitter ng'obadde awandiika ebintu ebyo. Tekisobola munnange, teka kuwandika. Ate ebiwandiiko mbadde nkugamba, olina okuba ng'omanyi oluyimba lwa East Africa. Ate gw'olumanyi? Olupya oba olukadde? Ziri bbiri. Zokka nno, nnyingi. Waliwo oluli mu Lufalansa, waliwo oluli mu Spain. Ng'ate lwa East Africa. Ate lwa East Africa. Bufalansa East Africa. Bana. Abuulira gwako. Nze bampeerera nsobole okuyamba ekyalo kino. Nze kyo baakisomesa fulumi. Era kati waliwo luno luli kati lw'oyinza okuba ng'omanyi omanyimanyimu oluyinza okwanga. Pomini omumanyi. Pomini. Nga luyimba lwa East Africa. Olumanyi ti oluyimba lwa East Africa? Balukuba e Rwanda, balukuba e Burundi, balukuba e Kenya, ni wano tulukuba era n'oyo omuyimbi tayimbira mu East Africa. Pomini. Hey. Oba lwe mmanyi lula mpa mwaka pela. Tewaliwo baana. Tewali abantu bonna nabagoba. Bajja nkoppa eddoboozi yange sijja kuyimbira mu mayimba kuyimba nnyo bulungi kati sijja kuyimbira. So olina okumanya abantu bagamba olina okuba nga weesuza olina okuba nga omanyi oluyimba lwa East Africa. Omuntu ateesuza ate oba otya nga weefuga. Tusobola. Kubanga oba tolina kisaawa zonna. Kati akapapulizo ke baataddeyo akasembayo ako kenkakasa nti tugenda kubaayo batone kololo. Oyina okubanga omukazi gw'olina ewaka w'omuliko gwogwo. Omu. Obangi tebagenze. Iti tuli matebyawo. Oyina n'okubanga omusajja wo omuliko gwogwo. Lwaki baagobyeyo? Ati kakati n'abaagutegese bayinza obutajja. Era ntiddemu ngenda kubaayo nzekka. Y'omu kubaana kubanga naye. Tugenda kuba batono. Kubanga kyekiraga ameefuga agannamaddala kuubala. Nabadde waliwo buno obuwala obadde wano. Era bwe mulabye ne mmanya katuweze basatu. Tugenda kubeerayo nze ne buno obuwala. Naye ate kasita mbadde nzijawo tebampereza aka message nti ekyuma kyatuuse. Ekyaki? Ng'omuwala yenna atali mbeerera tajja kololo. Gwe, ng'ogenda kuubaala. Era obwedda mmanyi tugenda kubeerayo nze ne buno obuwala bwe ndabyo wano. Era abo bugenda ebisaanyizo bulina byonna. Anti kakati kasitambu tunuulidde. Ne mmanyi ekisaanyizo tebujja kukiyitako. Eky'okubeera embeerera. Anti okuteeka mu kyuma nga kikaba too buno tebusobolako. Obumanyi. Nze ebyo binasoma mbeererayo loje. Ezo omuntu atali mbeerera mulaba. Naye nange sobola okulaba omuntu entambula. Omulaba entambula.
chochi baba nuka chuno we chuma yakuba anonya bachiteke chengulo bachiteke chimanga sokati oja kujia kati mu okera nyo sikuleka anze te bajja ne bisumuzo bisanyizo to ina kone echi anze mna bana limberera limberera ina bide fuwe bicho ah atedi ibalwa East Africa to rumanyi berera ondavira nawe tambula bonzi nabaga mbira awi mayivi eh imara East Africa to rumanyi kale kati ebisigadde umwana wa twito no tunanyumya tunanyumya kale kale kati ndi wai matenyara kuza Jamie sana. Olivo bi siri bunje. Banange. Toi nayo. Ebedegeje wejubisa nakulaba. Unanda ba. Eh nakulaba bulabi. Cheyo cheyo ndese. Ah jakulaba. Ndio tubikola akaluka tuse. Neka kati ngweza aki. Tuka buluju singane kololo. Tusingane kololo kasoma nyolu yimba. Buna hi becho japulia. Cheyo kozo otia. Wenti. Cheyo genzo otia. Hello. Hey, afude? Hey, ata afude chi? Hey, abakabi. Ngatuna yogira kubakabi. Yemere yide. Hey, chemere kasaba chikozeko. Kati yo soko nzigireke sowani, muyo soko jiteka. Bari siri bulungi nyo baba. Kati abakabi tubayina. Mbayina. Atinze dokita kwefu, nemererwa. Abaka oyagala bawowola oyagala bakabira mu silence oyagala bezilibanga muttaka kati ate coffee ni mboba funye kubane coffee ni nazonzi lina ni inzina bulungi nyo inzina ezo munene ezo mutono ati kati ati muba obakubango ina bafuba bidi anti mbadde nkuwe yokusatu omanyi ina akoze offer njo muntu tumuongeza lwakati goyino omu Obazi gule bili nkuwele kone yoku sato. Ozitele keto manya, okweli nda siboti. Kati ate nku mfunye. Amaji, waluo gana amaji, gundi, ninature namba, ate ndi kukanana. Aga maji nkoko geri nyako mwina. Kati bigate wa mukofi ni gate abakaba, ogate amaji, ogate, chine chikuche baku mawano mumaso. Echo nchilina, ati nine chikuche akira uki. Ha ha ha!